Inside Story Uganda, real source of political updates. President w'ekibiina ekyo w'ekitiibwa Robert Kyagulanyi yamala ennaku bbiri uninterrupted nga tewali amukubye ku mukono era ku bululu okubanga bw'olaba buli mitwalo kumpi kkumi basobodde okukuŋŋaanyayo obululu bwenda oluvannyuma lw'okukola okw'amaanyi kubanga bwona ogenda okutunuliramu electoral commission ng'onoonya ensaasaanya yeeyo ojja kusanga basaasaanyiza obukadde nga lwenda oba akawumbi okuva ku kitebe zinezibaweebwa kati buli kalulu ojja genda okukagatta nga kagenzeemu emiliyoni emu buli muntu eyakalonze naye ebyo byonna bwe biti ebyobufuzi webikolaki bwe bitambula so kiki kye tulina okuyigamu ebibiina ebyobufuzi birina okati okubeera strategic nga bitambuza amawulire agagenda okubeerawo so saaga ekiseera ekitono kubanga bwe tusiga ensigo ey'ekiseera ekitono ebyo byebivaamu n'oyita awantu nga bazze bakulaba obaziniremu n'ozina n'oyogera byoyogera n'ogenda bo ne basigala nga bagamba atugambye eki naliko ku mukutu ogwa tivi ogumu ne ŋŋamba nti ebibiina ebimu biriŋanga Lakwena Lakwena bwe yafuutuka eggulu najja n'ayita esoloti n'asala n'agenda ejinja nga talina teritole n'emu gy'awambye naye nga bagana Lakwena mulizi bwagamalawo ekitundu naye nga talina teritole n'emu gy'awambye kaakati n'ekibiina kyaffe kino ekisinza ababaka abangi mu kuludda oluvuganya ndaba likkubo likikutte kubanga kati tekikwasa tekigira atono ga bakubye kabaalina edda tebakubye ate bwewakuba mitingi abantu waliwo balina nga baki nga bangi kyekiseera bakadde baffe badde ku drawing board balabe bakoze batya okulaba nti bawangula emitima gy'abannayuganda nga bakozesa amazima n'okubuulira enjiri ey'okwekulaakulana obuwanguzi buno nga NRM mubwenyumirizaamu wadde yawangudde si wa tiketi ya NRM okutwaliza awamu olaba nti ekitundu predominantly kiwagira kibiina ekiri mu buyinza tewali muntu ayinza butenyumiriza mu buwanguzi bwafunye mu kitundu kye kubanga wabaddewo okutya kw'amaanyi nga tugambe omusajja yagenzeeyo n'akuŋŋaanya abantu bayitirivu tumalako n'embeera eno yabaffe pasentage neebeera etya naye bwe tuba nga twawangulidde kubanga emitwalo ena egyalonze yabadde alina tiketi eya NRM ba NRM naye bano abalonze honorable kati agenda okulayira kifeeza nabo emitwalo etaano nabo ba NRM so kabonero kalaga nti ekibiina kya NRM siri mwogezi waakyo naye kikyanywezeza ebitundu ebimu era kibiina mu ngalo zaakyo ttaano ok tulina ebibiina bye tuyinza okuteekako amaaso katugambe ebibiina bibiri biteereddwako ekyokuba nti birina ebitundu kwe byekutte ekibiina ekisookera ddala kyekya NUP kyabaddeyo ne candidate ekyo bagamba abantu nti amaanyi gaakyo gali nnyowa mu buganda newabeerawo n'ekibiina ekya UPC ekyo nakyo amaanyi gaakyo ewamanyiddwa gye gali nawo we wali mu bitundu ebyamambuka n'obukiika kkono obululu buno bwafuniddwa mu kitundu kati ng'ekyo ekirimu amaanyi ga NRM agasinga obungi obululu buno bwafuniddwa tebulina kifaananyi kye bubasiigira nti oba oliawo batandise okubanoonyayo ne gye mulina amaanyi nga okuvuganya batandise okubateekako obululu bumeka ku mitwalo kkumi egy'abalonzi n'osobola okumobilizingako obululu lwenda ekyo sirowooza nti kyeraliikiriza naye n'ekibiina ekyo eky'oludda oluvuganya tekikoze kimala kubanga meseji yaakyo gyekitambuza kisinga kugitambuza nga kyenywereza wano mu buganda ate ne wekitambula towulirawo meseji egatta bantu towulirawo meseji esanyusa towulirawo kuba n'ennaku ezo babadde buyikwe naye nalabye nga baziniramu bantu kugamba bw'oyita abantu n'obagamba nti n'obaziniramu n'omala n'ogenda nga tolina meseji yonna yankulaakulana gy'obalekeddemu nga tolina kifaananyi ky'obasiigidde eky'ebiseera byabwe eby'omumaaso bwe banaabeera sirowooza nti ogenda kuboolesewo omukululu era abantu banaaba bakujjukirako ki kubaziniramu kubayimbiramu nedda bino ebyobukulembeze byakukulira bantu nsigo yankulaakulana mbadde nga ku bigambo wano tebitta nga okuva lwe twatandika
ngatogera twabiranga ne mukuba bayasuwani ngatogera nti bana imusimbe mwanyi tugenda gabe mitwala satu mugumu buli kyale miti bwejiti amaka bwegati ne tubabalira mu ne kibalo wano ku NTV ebigambo tebitta kakati wala abantu banoga kasente bwenzira yo abantu banja kunyaniriza abanyaniriza nga bamanyi nti waliwo message nabawo then abatana bakufuna nabo nga bagate twafuna ogenda kutukoloki niyo kukunganya abantu nga mbazinisa buzinisa mazina it's not it's really not developmental kaga okuchusa mu message ya fe bwetubanga tuli bakunyweza mitima gya abantu kale toyaza nyo toyanze kugenze no yingira ko mu notice zange na yesu naba kugenda yo mu ntambula zino kyezitegeza kubangira nazo bimuko ibi tugenda okugera ko masao okutambula kwa president Museveni okutambula kwa mwami Chagulanyi nga akulira oluddo oluvuganya nenjagala genda wa mwami Paul Lutamaguzi Paulson Lutamaguzi Semakula gwe mundaba iyo yebintu ekibiina kyolinga kati kyogambye kyokiririzamu oba kale kyotambulira ku bikolwa byakyo ekya NUP kyabadde mu kalulu ndowooza owulidde gyaviira ne mu kwogeraga nti obululu bwakuŋŋanyiza butonowe waawo kale nga n'okusekaaseka musanyufu naye akalulu kano gwe mundaba ye yebintu kakusiigira kifaananyi ki mu kulonda kwe twolekeddwa kwa bbiri abiri mu mukaaga sebo ekisooka njagala kwebaza muto wange wantutte kipayopayo ne congratulating Uganda Cranes sebo okuyozaayoza Uganda Cranes olw'okuba nti twakiise tugenda kiika mu kikopo ky'Africa yadde baatukubye naye mwanneewunyisizza nnyo obutalya ku ssente za mugagga ham ziyabadde ateereddewo buli ggolo ba miliyoni 8 buli ggolo ne batuwangula naye yadde baatuwangudde twabadde tukwalifayize so congratulations Uganda Cranes tubaagaliza emikisa emirungi gye bujja kati ebyawandiikibwa bigamba omubisitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza era buli w'olaba sitaani wabeerawo obubonero bw'okubba oba obw'okutta oba okuzikiriza kati buli wendaba ebikolwa bino ebimu ebigenda mu maaso nti buli wetubeera mu kalulu lubeera nga lutalo ne bajjayo buli kika kya mundu abanene ne basomba amakutiya ga ssente ne bateekawo okutiisatiisa okw'amaanyi kwegamba ne tubeera nga tuli mu kalulu naye nga tulinga ate abali mu lutalo ebyabadde ekisolo tebinneewunyisa nnyo era neewuunya bali mu kubyewuunya kubanga ekimu ku kirondesa abantu we bankulaakulana mu kitundu ekibiina ekyo kye kiba kireesera abantu b'ekisolo nsuubira be bamu ku babeneficiaries ba gavumenti eno amakubo malungi nnyo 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 agali ekisolo amalwaliro malungi nnyo gajjuddemu eddagala ekisolo emirimu bafuna mingi kwegamba eyo babadde balina okulonda NRM kubanga bw'obanga ddala meseji ebaddewo nti yankyukakyuka nti nabo bali mu Uganda nti amakubo gaafa amalwaliro temukyali ddagala abantu bakyafuna mirimu naye nsuubira ekyo kikyansurprise nze kubanga abantu b'ekisolo be bamu ku babeneficiaries ba NRM government era enkulaakulana bw'otuuka ewaabwe gyeri teringa mu bitundu birala nti ebitundu ebiro ojja bisanga nga tebirina nkulaakulana other factors constant kubanga nalabye wabaddewo n'omubaka wa paalamenti gwe baakutte nga bba obululu n'abafuumuukako emisinde n'essaawa ya leero bakyamunoonya omubaka oyo yabaddewo NRM ka bba obululu kubanga kati competition yabaddewo wakati wo NRM independent ne NRM flag bearer kati ne beekola ekigenyi kati bana abalala abaliwo babadde nga ba aliens mu kitundu ne mundu Museveni zaaleetanga mu kulonda is an act of intimidation mu kulonda bwe kubeerawo kakati sente baazituteyo n'abantu benyini nabo ne bazirya naye si banenya kubanga kati abantu baweddemu essuubi totally zisikyabanenya ne bwe bukeera nkyanga ebitundu bino byonna abantu balonze NRM abantu they have totally lost hope abasajja bajja eno ne bayingiza eyo ne bateekawo emmundu bulidde omubaka munanga agamba muntu wabaddewo okutaataaganya se wabaddewo okw'amaanyi nnyo era n'emmundu ne bazitwala n'obutambi mbulina nga n'abapoliisi bakuuma ababbi b'obululu
Bubango okutataganya yabadde ategeeza kwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu emirundi ebiri bamutataganyiza eventually ne bamuleka kubanga bano abali mu government Kyagulanyi bamulabanga big threat to their empire kubanga tegwanga tebakyalifuganga Uganda wabula balifuganga monarchy nti buli woyingira abakulu awaliwo ba police bani bonna bajjayo ebyokulwanyisa nibathreateninga abantu n'obuja tuli mu kalulu oba tuli tutandise okuyingira olutalo so nze kyabaddeyo tekyaneewunyisiza yes Kisolo is predominantly NRM olw'ebirungi NRM byebakoledde ebbanga lyonna era ku bantu abatoma nti tebalina kye bafunyemu NRM abantu beeyo abamu tebaliimu kubanga ffe tetulonda lwa mawanga tetulonda lwa madini tetulonda lwaki kubanga bano abakulu abali mu gavumenti lwabeerawo okulonda kwonna lineage yaabwe kati bagibeesinga nnyo ku mawanga bano simanyi bagwanga gundo ebajja eno bagenda tutwalako ebyaffe bye tugabanye eggwanga mu bbanga lyonna era abamu ku bagabanye obugagga bw'eggwanga abanyakudde n'abafunye mu gundi abamugaveeyo mu bitundu bye so mukulu ono babeerawo okulonda kwonna ateekawo threats ezo zeti chane unisiza era sisobola kuddawo nenkawo nenjagala congratulatinga nnyo omukyalo ono Sultana ne bannaffe abalala ba opposition muvaayo obubonero ne bulabika kubanga luli baatugamba nga nti bano tebaliyo omukulembeze bw'ajja n'akuwa message nti look here you are in danger bwe mubeera n'abantu abamu abakutte ensi yammwe ne bagifuula nga kampuni yaabwe ne banyaga eggwanga lyonna lyonna ne balisaanyawo nga buli kyabugagga ekiri mu ggwanga kyabwe n'obugologoosi bwabwe bubakolera ne baddira amalwaliro agali aga gavumenti nga tokyasangayo ddagala education system ne bagitta ne bateekawo obwavu obw'obuwaze nga munnansi balina okwavuwaza ne bakugyako emwanyi ne bakugoba ku nnyanja ne bakutwalako amajaani nalabye n'abaamajaani bagasaawa with time eyo ne batta amakubo kubanga eyo ekisolo waliwo ze tuyita tourism roads naye kati abantu ate okuyingira ekisolo bayita Rwanda okusobola okwakisensinga na Congo kati baseruganda mwekeeki yammwe mwe mwagifunye era sisuubira abantu beeyo kuvaayo kwemulugunya they are satisfied mu mbeera eriwo era ffe bwe tuba eno mu palamenti nga tulwana mu mbeera embi omukulu ono n'akabinja ke gye bakuttemu eggwanga okulaba nti buli kimu kyonna bakitutteko kiri mu kifuba okulaba nga bannansi bannayuganda the indigenous people baba pushing out of the country mu nsi z'amalungu eyo mu bawalabu ennaku zino mu abavubuka mu bayita simayi bakadama ninzi sobola kuyita kadama because we ugandan you deserve to be in uganda era abantu beeyo nze sibanenya newaakubadde nti wabaddewo enjogera egamba nti ekyo kitundu kye NRM yes kye NRM naye twalisuubiddewo okuba nti abantu beeyo balina kye balengera so bubanga bo tebalina kye balengera in addition okubba kwaba n'okuba akalulu kabaddemu okubba ate mulina n'okukimanya nti ebitundu ebimu waliwo mwami Museveni waakula predetermination of the results bano abaliwo abagawo results nga bazaabwe bazimanyi nti wano olina kufunayo bati okufrustratinga nti eno tebalinaayo kuko bululu bwonna ng'era bw'olaba nti buli bibiina ebivuganya government more especially NUP ebatadde ku nninga kwakyakulabirako buli lwe bayingira mu Museveni ze yayita zooni ze for example nga Western Uganda bakozesa buli kyonna ekiriwo okulaba nti they frustrate you kati ne Northern Uganda takukkirizaayo kubanga alina abantu be baataddeeyo ng'abadrivingira ku tribal lines nga tulina n'ababaka ba paramenti n'abakungu abali mu gavumenti nga bo mulimu gwabwe ku preaching kudira tribe to fight against another tribe kubanga polisi ey'omukulu ono eriwo major lekwali layi nga ya divide and rule ekyo kibadde kitambulayo nnyo eyo nti bano bwe mubalaba wano pulaani yaabwe yakututwalako obugagga bwe tufunye bwonna bwonna okulaba nti batutwalako buli kimu kati abantu bonna nga babeera bennyamivu mu mitima gyabwe Honorable Javira bwe yabadde ayogera ku nsonga ez'ekisolo alina kye yakoonyeeko nti President wa NUP yagenda ya emirundi ebiri ne bw'otunuulira omuwendo gw'abantu abajja yakikoonyeeko gwali munene nnyo naye ku bululu tegwalabise anti nkugambye one factor obululu bwayo buba predetermined ekyo kyo mulina okimanya nti bano abasajja abafuga eggwanga bakujjukujju nnyo mwe muba mubongoota eno abalala gye muli oba beebase
ngabo bali eri mukuyi ate kino fe tukiwana ekyokulabirako gwe musajja musiramu gulowooza buli yajjanga ku crusade za Nabi Muhammad mirembe gibeere ku ye yafuukirawo musiramu bajja n'ababuulira nti this is the way nebo balina enkola yaabwe nga kati kubanga abantu abasinga balowooza naddala abaveeyo Museveni yabagamba nti this is your government, this is your monarchy, because you are part of the monarchy system mukulu gyazimbye wano ey'obwakabaka bwe. Kakati abantu bajja ne bababuulira ekituufu ne tulowooza nti abamu balengera Uganda wajeraga naye olw'okuba nti bakulu bano tetusobola kubategeera nnyo mu bukumpanya bwabwe ne mu bukulupya bayinza okugamba nti kugambye nze nkubuulidde nti wabaddewo n'ababaka ba palamenti abakyadduse ababadde babba obululu obululu obwo wabulabye nga babusazaamu wabulabye kubanga ffe omulimu gwa Kyagulanyi his excellency Kyagulanyi go yagendayo is to preach to them to look here we are danger as a country. Tewali nga Museveni ye watera okukidrivinga nti its on a specific tribes which are in danger, we are in danger as a country. Era ebintu byabadde abagamba infrastructure zone okutuuka eyo infrastructure zayo ziri totally broken. There's a smaller group of people eri handpicked by the regime ne bagigamba mujje tusharinge ku keeki tukole buli kimu kyonna kyonna ekisoboka oba kubba oba kukola kinefujjo lyonna kubanga ezo nsubira zi territories za former IGP Karekezi Kayihura zezo territories ze era abo bonna bwe baddayo eri bagamba ti Godfather waffe waali akyakuumya ekintu kye nefe ekyo tekitumala mmaanyi. Time will tell. Okay, njagalanga sinaba kugenda wa honorable wa mkadde waffe mukuba byasi njagala kusooka kujjayo wo honorable Javira mu bigambo bya honorable Lutamaguzi waliwo byakonya obuterevu mukamawo andozo inzo okwongera okubaako bwotutangaza obwedda nkulaba onotinga owajavira bamuwangu okusookera ddala obululu obwalangiriddwa mulimu obwo obutaabaliddwa era result form bw'obanga ogisomyeko obulungi kyemanyi nti ogiyina kuliko obululu obufu kuliko obufu then kuliko n'obwo obwabadde rejected Were rejected. Buli lukumi nkaaga mukamu. So ekyo ekigambo honorable Lutamaguzi kyayogedde si kituufu. Obululu obwabadde buli nga sibubaliddwa tebwabaliddwa. Ekyokubiri njagala tukkirize nti kati waliwo national unity. Era buvunaanyizibwa bwaffe ng'abakulembeze okwongera okusiga ensigo ey'okulaba nti eggwanga ffenna twegatta. Ekigendererwa kyaffe ne kibanga kyakwekulaakulanya so si kutunulira byabufuzi. Bw'otunulira history waffe emyaka emabega Uganda yabeeranga erimu ebibiina byabufuzi nga ekibiina owulira nti UPC mwalimu kuba byasi ekirungi waali nti eyo ya mu Northern Uganda oboolyawo ne saidi zeeno ebushenyi nti Kabaka yekka nti ekyo kyaffe kyawano Democratic Party nti ekyo nakyo kiri wano okwegamba nga ebibiina by'ebyobufuzi n'ebyobufuzi byaffe nga biri ku nkola y'amawanga ne kakati olwaliro bw'obanga osobola okusanga nga owa NRM ali mu Northern Uganda ali mu Western Uganda ali mu Central n'osanga nga waliwo n'owa n'aba UPC nalabye baafunyeyo obululu okufunayo obululu nakyo kabonero akalaga nti abantu bagenda batandika okukwataganira awamu kulwenkulaakulana y'ekitundu. So njagala ensonga z'amawanga kuba mbi si nungi nnyo kuzimbirako omusingi gwa byabufuzi twongere nnyo okuzeewala ku lwa national unity. Naye mpozi nekano nzikiriza nkayiseewo nti akalulu kano ebibiina by'obufuzi bwe bitaakwate bulungi primaries zaabyo munda tugenda kugaziya nnyo base eya ba independence mu parliament kuba kati olwaleero ba independence basinga bangi okusinga n'ababaka ba national unity platform bangi naye kiva mu ngeri gye tukwatamu primaries zaffe NRM tunaabeera n'emivuyo mu primaries zaffe ne tuwatabayo bwenkanya abantu bajja kuvuganya nga bajja kubwabo bwannamunigina national unity platform banabanga kadi baziguza abo abalina ssente ne batateekawo kalulu ka bwenkanya tujja kufuna ekizibu ekyamaanyi n'ekisembayo ababaka abawangulwa mu kisanja kiri
nga bateekateeka okubawensinga back kiyinza okubabeerera ekizibu ennyo kubanga ono yabadde yawangulwa luli kakati nalowooza nti ajjamu tenth parliament nalowooza nti ajja kukomawo naye kakati yakifeesinze nga kirala nnyo so abantu batunulira nnyo ebikolwa byo byewali okukola mu kiseera kiri ne balyoka bakwongera obuwagizi kasekendi katono nnyo omuntu wange ogende wamukuba byasi kyembadde njagala ogambo nalibo gyavira kyayogeddeko ekyokubba obululu ffe wano mu Buganda tulina olugero olugamba nti ekinyonyi ekikulu kyekiyigiriza ekito okubuuka naye ffe tulina engeri kyekiyigiriza ekito okugenda mu kisu kubanga kyekinyonyi ekikulu bwe kiba tekifuluma abweru nga kigenda mu kisu n'ekito kigamba nti polisi yaffe yakugendanga mu kisu otekera kati omukulu afuga eggwanga lino mwai Museveni mubbi wa bululu kati naba ekibiina kyakye ekyenaaremu efuuse kalica okubbiŋŋana naye olaba babbiŋŋana emisana ne babbiŋŋana wali eri kati mulina okwegendereza mwe bannansi gye twaga naye kati ffe twamugambye twe tuba tugenda mu 2026 ng'alowooza nti yeno embeera ebaddewo nti mwami Museveni alina okulangirirwa as a must kati tugenda kutunuulira wabeerawo pulaani A, B ne C kati tutunuulira A ne C eno bi eyokugenda mu makooti ge ne bano basajja be baleeta abamulangirira bajja ku kyalo kye ne bamulangirira as a must it is going to stop in 2026 akembadde ngamba muto wange gyavira tugende ng'akimanyi nti tezigenda kubanga bya bulijjo njagala kujja mukadde waffe Richard Lubwama mukuba byasi kulimna byafaayo era mbadde mpuliriza bino ebyobululu tewakabira bakati ate n'ekisanja kino twaliko naawe nga tuwogera ku by elections zino nga bwe zize zitambula tuzigattegatte tuzizingezinge kuno okulonda okwo kuddamu okujjuza ebifo kusiiga kifaananyi ki ku kulonda kwe twolekeddwa okwa 2021 sobo webale nnyo webalire ddala mukulu gyavira abadde ayogera mu kutandika nga musanyufu ate mwana ato ng'alinga ayongera okuteeka ettoomi ku NOP endwadde eriwo NRM ey'olwaleero teyawukana nambeera bwe twalina Uganda People's Congress Uganda People's Congress Obote one ne UPC Obote 2 esebo era olwaleero n'enkola ey'NRM bwefaanana naye nga gyavira gye baamutwala nga yakafuuko mpaka palamenti ekiyitibwa nali kyankwanzi teyajja ku mulembe gwa Yoweri Kaguta Museveni National Leadership Institute yajja ku mulembe gw'Obote 1 Uganda nga ffe tuli non-allied country tugwa mu luuyi olwanaakalya akaanire naswa mukange kale ebirungi ebiri mu abo ab'emirundi ebiri nga bye byaleesa kyankwanzi message very impacted mu bakulembeze okuva ku ddala ery'omuluka ggombolola saza constituency district ne national level ekigambo kya parliament era ebiseera bye twalina constituencies 82 akati olwaleero kati ziri mmeka lutamaz ziri 353 ziri direct akati akalulu kalina kyekakulaga nti gyavira bwe tugenda ebuyambo olwaleero senga muwa challenge ne muwa ennaku 7 ye wiiki enamba emiruka ejjukula ewuwe abatuuze mukulu gyavira mbadde njagala ompuliriza okulanga nawe mbadde nkuwuliriza ono essemateeka w'NRM abantu b'ebuyamba tebawera 5% abamanyi ekigambo katikisimu yeno essemateeka w'ekibiina ky'NRM okkiriza ogaane era bye bimu ebyajja okwegulumiza ng'olwaleero ttiimu NRM kwe bayina kyekyaleeta ekigambo ssemateeka waffe ku lwa Uganda People's Congress ono okuserebwa ndi muweereza aludde ku kyalo kuno olwaleero ono essanyu lyalina ekisolo Bufumbira Ranges Bufumbira area Yoweri Kaguta Museveni ono nga badde ajereegerera kyagulanye
umwaka gwe chinana omwezi gwe 10 yoweri kaguta mu 7 yadinga ne bufumbira emirundi ejuwera ye kabare west oh filimone oluka chinana ii ati chetugendo kujiro kula gache chiriwo nti oluvanyuma lw'emyaka 49 NRM teina kyayigira mu Uganda People's Congress Government. Mateche Filimone era yafuka State Minister for Education. Wanuwo kubya omugongo, Crested Tower, Long Tower, omwaliro gwe 12 kwe yatuulanga. Ne mukama we Professor Isaac Newton Ojok. Ne yafuna emitwalo 215 lusanvu nsanvu mukama. Mkalulu wako. Hake chinana, Filimon Mateche. Ngali kukadia. Uganda People's Congress. UPC. Uruwale rosa kaziga owa UPM eye na are mbae na lukumi bitano nsambu mbutano. Uli ya funa meka? E mituwale bili mwenku mitano nsambu nsambu mukamu. Katija vira vebu ya mbabu wajana ajeregele rasu. Omchara Sultana Salim obu lululuenda mubusatu vis-a-vis Sekaziga wa UPM yenari mulukumi bitano nsambu mbutano obu lululuenda mubusatu it means a lot nga chikutegeza nope ezagambi nakubiri ezomudiringanwa civic education constitutional order, political order, and economic order. Message flowing ya NOP okuve wa Kyagulanyi mu Kisoro district. Olwaleero kujeregerera owe buyamba kwalese ku Kyagulanyi. Mwana watu ne Uganda People's Congress team abali kiyitibwa Kabale West bwe bajeregerera mu 7 omulundi ogwo. Netugenda okumaliriza bakuraze agriculture officer wa Fuwa Kigezi district 1962 yetu race mchanayande awamu ne Filimon Mateche bano bana Uganda People's Congress abazale era bajjajja b'ekigambo kya Uganda People's Congress ne Sara Nyirabasitsi wafa Filimon Mateche yebaza nnyo bana Uganda People's Congress nti okufuuka kyali sengati yali the late Dr. Apollo Milton Obote yoweri mu 70 yandi mulabyewo ye yabawe empeke y'ebyobufuzi Milton Obote ng'abantu bava eggulu ne bagende mutorore mu kiyikibwa kisoro olwaleero bufumbira ne basoma ne bava emutorore ne bagende nabumali nabalala ne bava abenyakasura abatoro nabumali nga kiriri dawa bavubuka nabumali mbali oh okay when you had the news program ne nuyo era nuyo ne nusu yereta yo erika kuguta mu 7 okubera olaido mbi ufuzi byomulabye mu bangalira John Patrick Amamba Mbabazi Rugunda bidandi sali omugenza asaduru talo kuve butambala ogenda okulaba ekigambo kya Samu Njuba olwaleero kirunda kiveedinda ye program nti abantu bazimbwa when we had Milton Obote's government okuzimba kwense eno nga bantu beerowoleza nti ndi musajja mukiga ndi mufumbira oba ndi mulango singa bwe kyali yoweri mu 70 yandi badde mu wa intelligence mu president's office nga aliki mu office ya Milton Obote ati olwaliro muvunaanyizibwa w'emyaka 40 era nari mu government esese tusemu ekyo bwe tugenda omugenzi murenga wa DP yali wakubiri n'obulu 1765 mu kalulu akakinana akakinana kakabale west ne tugenda okumaliza mu mbeera ye NRC murenga yatuuka okubeera ng'afuuse minister ku lwa ttiimu ya DP olwa gavumenti eyawamu ttiimu eya UPM NRM NRA ng'omuwendo gwajeeta ku buwanguzi baali bakada ba DP
amanya gobulu wa UPM bwe yafuna tegali wo bayina okubukira ekigambe motoka ya DP yezimba enare ono constituency jalimu yesebo eye nakaseke mukadde wa fegena kusoko kwatirire mukao tugenda kutandika nawe mu kitundu ekyo kubiri mbadde nyaga katunga constituency yo kusoko kujja obubaka obubaka bwetugenda mu then chisoro peyabu fumbera rangers nobugagga bwebayina mino zezenjawulo obukwo obululu lwenda mbusatu bwe reflecting nga kyamanyi yesebo fwegabbe yarawe naremu oluvannyuma lw'emyaka esatu n'ekitundu yayongeddeko kabagenyi obululu bweyayongeddeko buli 136 bavuga ne muwara wa mateke sara nyera bakitsi yafuna emitwalo 43,886 kuruno yafunye emitwalo 44,982 bwe bululu 136 bwayongeddeko abenare bayo obululu bwe bawadde furagabeera wabwe buli 136 kubululu obwakubiddwa obwakubiddwa bwokompeyaringa oluvannyuma lw'emyaka esatu n'ekitundu NRM muli yali independent abe NRM 136 bebuka bwanalutamaguzi abeeyongedde ekisolo era furagabeera ku NRM olwaleero kisaara bwe yafuna olwaleero NRM yasudde obululu mu myaka esatu n'ekitundu yasudde obululu 133 Sara Mateche Nyirabakitsi yafuna 186 akalulu akagwa January 2021 olwaleero furagabeera yafunye 559 nabanga asudde NRM yasuddwa obululu 133 kati javira tasana kuseka flag bearer yafunye 40 nze sogera biye byantu nnonse tata ne mama ebulemezi je nasomera nesingo ekigambo okuba mu scientific research kakati ebintu bwe bibeera abonstituisa sisa bivulwa NRM fraga beyara ruli yafuna 189 chobadotegeza olwaleero fraga beyara yafunye 559 kakati NRM fraga beyara netegeeza nti bali mu negative 11 n'obululu 13 kakati eno olutamaguza yakuba mbuto nti okkiriza ogaana obuwulizi bw'enjiri gy'alimu nekyagulanye etambula positively whether like it or not Yoweri Museveni nkulaze ewaffe Bulemezi kuba mukadde waffe kitaffe Ignatius Kangave Musaazi mu mwaka gw'ekinaana Yoweri Museveni yafuna 2007 mu constituency ya Lutamaguzi nga yesimbyewo nga pulezidenti bwe yesimbawo nga pulezidenti omubaka we eyamukiikira yafuna 2007 Songo wa Uganda People's Congress omugenzi Haji Musa Sebirumbi yafuna 2022 omugenzi Joel Senteza mu olwaleero naafuna 3 egy'obululu amaanyi olwaleero gakugamba NRM maka wayo nakaseke amaanyi ga Joel Senteza yali mu palamenti agombolola Ssemuto gombola ye Kapeeka bwogenda mugombola ye nakaseke gombola ye kito bano bonna gombolola ngoma amaanyi ne bagasimbuliza tebaali bamemba ba UPM 2007 kakati oba 2007 ebyeruweero byafuula ebyenakaseke byafuula UPM okubeera ng'eri maka waayo ate olwenda mu obusatu kati we tuba tugenda mu byobufuzi scientifically ebyo bye tulungamya abantu mukulutamaguzi ntegerekese kakati nze ngomu mu nteekateeka kati yaze n'agamba nti abantu ekigambo ky'okuyimba era azanyisa ekigambo kuyimba
oyaba tamanyi kyaliko munkore yekina majye nkora yekisirikare obuvumu bw'okwongera amaanyi mu mutabazi yenna zibeera nnyimba hirujula mteri yo baraksi bugende kapeka wali watu ine chigambo paredi mwebera wogendo gendo kakana murunaku mwine sawe sitaka wansi wabiri na chigambo cha mwaro sting chigambo cha kuyimba ruyimba kuruyimba katamba na gamba chijia chije kakati ya yekula ya abutama nyabu wena mbiyo mfuzi nojo nyomere la chigambo cha moral boosting liyaba gomeleze liyaba luwanyi wali wane chumina chobo mfuzi chita ina nyimba ziba imba gure chuguri langa konti uwaya utajagenda utajagenda labanga utajagenda zino uwale manifesto uwale mama guayo yino ya yuwe likakuta Museveni chetu ina ekizibu senga tugende buyamba abantu bakube emiguba no bakikirira senga ugena muganda 2016 manifesto chapter esure zali muzali zigamba ki baba subiza ki wano biche byatukibwako 2016 no mugamba yina chiba cha chive gwo msajja muislamu okubera muislamu amakago neba nga kuruhani toina yo haya nemu buli lunaku amakago kwegatambulira byobosomye omusajja omukiswa jude lutamaguzi okubera ne vangiri wa katonda natabera na kujuliza kwa vangiri oluyo lwenda gane nkadde wadde okutamu ya muli lwenda gane mpya oba vangiri ekitufuule ekyo olwalero ebuyamba timu yonulo ayo senga otunulie wano ebuyamba mite mukwano gwange mugereza ko wano oh senga ogende webuyamba timu kochi yona no yingira yisingiro abamanye byabandika bine byenare mutewali nechimu chebakwasa kati abawagire nale muyagalagamba abawagira chebatamanyi kuba mungalo na kutimba bipande ne babijuza byalo ku byalo naye makuru aga concept the communist man's charter yatufuule ekyo Yoweri Museveni okuba mu nusu okufuula Yoweri Museveni okuba mu nuyo okubeera kategaya okubeera John Patrick Kamama Mbabazi Rugunda lwaki bafuuka bakulembeze ye identification of cadres abali mwensa Obote Yoweri Museveni yali mulangu wade Rugunda wade Mama Mbabazi wade Kirunda Kivedi na wade Bidandi Sali olwale identification of kada wa Nupu Sultana Salima cheche chigena nte bufumbira anyali mwensa ngorwale no sekaziga kurwa UPM yafuna obululu 15.75 na Filimoni Mateche arimo ebiri kitundu kati Mateche yali wa Uganda People's Congress 1980 olwale ya mburizi wenjiri yarokoka nabanga yajjaje webyofuzi ku kadi ye NRM kakati kyandi bade kigamba timu buyamba n'abalala bafananga ye Brandon n'abalala bayina okwezza obujja batandika okufuna ensa eyembuulira y'enjiri ono gyakiikirira olwaleero wa Febulemezi abato n'abakulu nesingo twafirwa abantu abataka wansi wa mitwalo etaano bafiira ki enjiri ebabuulira nebo ogenda okulaba ebyamakulu ono abadde ayogera olutamaguza gabi bwogenda ekisoro bukimbiri buli wamu wonna bwogenda ebushaja ogende nyakabande ebirungi byonna bye bafunye omusaayi gwabeeruweero ogwayiika nga Museveni talinaayo nvumbo y'amaanyi gye bakulaga gye bazza nakaseke wadde eruweero wadde nakasongola naye ng'ebyomuwendo byonna ekisolo bo babifunye bufumbira mwe mwava ne Filimoni Mateche okwatula nti alokose nga Pulezidenti Museveni bw'akulaga
kulwe kitabo kyokusinze kyokusaba ekyekkanisa ya Uganda nti omuntu omubi bwanalekanga obubi bwakoze neyeemenya n'ayatula n'akamwa ke n'akola ebyo byalagibwa ebyensonga aliwo nyemmeme y'okufa naye mwena alemusi kyekiriyo abebulemezi bakwa watwawa nga ntulege oluvannyuma emyaka anamwena omugenzi Captain Agera Ayira 1978 yatugulyawo n'asimba ejjinja ku sinya yaffe ekapeeka naye olwalera NRM government omugenzi batulumaawo kyobe ettaka libaatuwa ne batuzimbira essomero erya primary eryali amatiribona eryendabirwamu ery'omuwendo tobangako wadde ebbaati ery'omuwendo kugaaliko wadde ekkanisa libaatuddizaawo kakati mu kino nga mmaliriza ekigambo ekyo bw'ogenda oli okujja okunyoma mu 2021 January kubaavuganye 11 kuba pulezidenti Kyagulanyi yali namba 2 mu Kisoro District ngaafunya obululu 7240 ebitundu 6% mu Kisoro District yonna constituencies mukaga kakati tuteekwa okubanga bano tiimu buyamba bateekwa okuba political bateekwa okubanga bali analytical ate nga analysis gye bakola eri scientific okay. Si kudaawo tujeregerera abantu bwabanga abantu yajja ku bukadde obunamu 48 n'ezigwamu 1980 ttiimu ya Yoweri Kaguta Museveni teyaweza 10 egy'obululu mukalukalu 1980 naye okuva 96 ze yeesimbawo n'atandika ku 75.9 semwogerere eyafuna obungi mu 8 teyaweza hafu ya bululu bwa 8 bwe yafuna ngaavuganya Yoweri Museveni mu 96 naye abaali abagoberezi ba Paulo Kalonga semwogereza ali endigaza mu kanisa ya DP mwana watu bajja olwaleero ne babanga 96 hati bebafuutse abagoberezi b'ekkanisa ya Yoweri Kaguta Museveni nina byentunuulidde by'otadde mu kunnyonnyolako okw'ebintu bino olaze obululu UPC bwe yafuna bwe yabeerera mu buyinza nga buli waggulu ku bw'abalala be yavuganyanga nabwo kye kifaananyi ky'oyagala okusiiga ne ku NRM nti era okuva Pulezidenti Museveni lwe yajja obululu bwe bweyongerako okusinga ku obwo bwe yali afunye mu 1980 oyagala kutegeeza ki? Kinaana batuuka 96 bagenda okujja okwagala okwolususuuta okwasuka n'okubaawo kakati tugenda okumaliriza ogenda okutuuka 2001 akatiba ne katandika okukka era twagenza okugenda 2021 Yoweri Kaguta Museveni n'agamba lutemaguji ne ttiimu endala eyinza okubanga etumuwa gye bali mu kuba byasi nti baamubba akakadde kalamba yakyogera nti abayini upiba bobo kakati banno buyamba bateekwa okumanya statement eyo yinza okugira banga ewewuka ezitowa ti musajja mukulu waabadde ngolibajanaga abanyagako kasweri lubanga lwamindi kakadde kalambako obululu okayita kamuzannyo gwe n'oteebereza mu mbeera state machinary nupo ina state machinary yekumandinga poliisi yekumandinga iso yekumandinga CMI yekumandinga UPDF olwaliro bwogenda mu government offices nupu ye commandinga offices ministry ya justice ne constitutional affairs omugwa docket ye electoral commission kiba kitegeeza lutemaguzi omusingi gwaliko ekyo kyennyini weewaawo kimukwanidde genda maaso era mu kufundikira kuno Yoweri Museveni ne banne
bwe baba zibira ngomugezi to murubale toro baba galide mwana watu ati urwale ebitwala ngobote tu mu government yebye bakola ngo kugaliranga banadipi na aba UPM urwale ro NRM bye ko okuteka emiziziko kalichiba tegeza uruva nyumare miaka na mwena enteka teka yevyo mfuzi wa Uganda tetu ina somori onambia wandikiwa evyaka isari bietu izem no kuteka teka nari okujifure tende kero elio kuteka teka makulembeze nga yoweri kaguta msevene John Patrick mama mbala zirugunda bidandi sari chintu musoke nabalala beba furibwa betuweri mumbela ya primary anda nusu alana abakulembeze okufuka class monitor okufuka head boy head girl ngabala bobwongo bwa katamba njoyo aine nkizo kubanne anda nusu National Union Students of Uganda betuwa marizanga madara primary ogende mu senior o level ogende ku A level ogende mtashara institutions ne university oru mazimalanga kunga tugenda mu New York. Oh. Uganda bina. National Union Youth Organization reskilling the youth technical institution kubera wo ezozo na wezajira under UPC government yenteka tekereta abantu ogamba nti amama mbazi wajira dara yateka watekubo kubera omukulembeze wade politikale lutama kuzita mukiririza nebo abayo geda kanta mwecho mbera na ye okay Lugunda wa the prime minister wa the winner ne uri no wabera wa deep wa Uganda People's Congress ngababa yogede mu conference muri na yem workshop dela ngola bandamu wa de waruda luli naye ina mwensonga ne team ye NRM ogende okulaba olugana Brandon omwogezi wa kabo ogende okulaba ngantu bali sagiria bajeregerera abantu tebazimba chovola mwolia gamba ntiba mbako kade chitali chitufu omuka mbakatuna kumemo echo njagala genda wa honorable Lutamaguzi oluvanyuma njagende wa honorable Javid honorable Lutamaguzi wabado uliriza ebigambo vya mukade wa fe lubwama mukuba biasi azabi teka nyoku figazi eziva mubururu ne bangali onabo oludo oluvuganya government muze mugamba kachiko kebyo kulonda te kali namba vuzitegeka kaluluka amazima na kanya onokumwanga jewe wa fe mbaka wange olwa enare mu okulemera okuteeka teeka banna Uganda ogenda nga munnali chovula ba ekamuncha esomero lyokuteeka teeka banna Uganda mu buweza bw'obukulembeze jebali concept eri ya communism and chapter eyaleta nnali ekyankwazi senare mu yaleta nnali UPC government okay akati ekyo chovula ba bagamba ntanga tebe ekitebe kiri kubiri naye kamocha buli wiki bateka teka abakulembeze okay honorable Lutamaguzi tugende ko mukachika kebyo kulonda ebibalo bye kafulumya bibino biri mukwe yambisibwa nga bwino omukalu kati ekisoka msajia aliko vice president wa Uganda bamuitanga Paulo Muwanga yes sir yarabula bana Uganda nti msajjo oyo gwe bayita Museveni okutunuulira kwe mulaba atemya singa afuna obuyinza mujja kumwekuulira kakabazi abantu balowooza ati yabo babasajja bobote ba Paulo Muwanga nze sisuubira nva Bulemeezi ne mukuba byasi gyava sirina kipya kyonnyo kye nsuubira mwami Museveni okuva lwe yakwata eggwanga lino we yaliwamba yasooka n'ajja n'agamba bannayuganda nze size kufuga nze mbateerewo n'asaba emyaka ena bwejja gwako n'agamba hii batwongereyo etaano tukole constitution semateeka tannabakugwa ne bakola semateeka bwamala okugwa naga nti akati omuntu akola atya semateeka n'atamulozaako wakiri mumpeeka ekisanja bamuwa ekisanja baba akamuwa ekisanja gurupu za Naduli aji Naduli ave waffe bali ne bamukubira kaduna omusajja agenda atya ekisanja ekimuleka amale ebisanja bye bibiri najja nama wamale ekisanja n'akobonaga atisobola kuvaano nga professionalizinze maje tugenda okwekanga ngatandika okugamba mbu ye kuota pili
tava wano. Ebe vyo nabia zeye fula kati, kati agamba talina jaraga. Suka kati naka chikokokulo nda setting ya keri wo, akaleta muba kada azibe. Nebamula angirira, nga yebu abaya gara, nako lefujo, nate naleta results. Silaba angako mantuba gumikirize, liyaba kuruba nongaba na Uganda wabadaba gumikiriza. Wanga tobe langako musi, akabondo kaba nduwa batu ninyone bajari wabatu wala kesi ya mwe. Mubananza atene mufuka basirefusi, nga buli omu afuse mudu. Nibaba goba kunyanja, nibajedizo bugabga bono buliyo. Ebibanja byo nende batandika okubite mate. Menako ezo twalinga tugamba ono mkuwa bya si bayogeddeko abantu bewa fe na kasongola balirwana abafe. Ne tubagamba nti there is a new migration policy agenda masomo na kasongola kuba wali ekyo obugagga kya mafuta. Ngabantu bayo bonna baba goba despite putting up square miles bateka kya abantu bonna baba suppressinze. Bateka yo situji wabwe simwe bamuita saba luli. Okulaba ntina abayambako okutereza embeera. Kati just yesterday, nibalangirira nti enzizi z'amafuta ezirye nakasongola. Bwaguga. Bwaguga tugenda kutandika okuzerula. Ngera bwe bakoze, eyo yonna gye bayita katukulido yonna bagobyemu indigenous people bonna basomba amabaasi. Ngera bwe bakoze bana Uganda, the indigenous people suffering. Mwabana abamu simayi babaita bakadama, baba bateka wa makampuni gaba gaba exporting mu Bawarabu. These people are the owners of those companies ezisubula abana abamu nezibatwa. Kakati, akachiko kebyo kulonda kano, omukulu yakateekawo. Tukamanyi, era nako kakola feche tuita, fabakatu chuchita sakiri rigo. HBS chisikire, uli omwa kula sakiri rigo, ole asoka wa sakiri rigo, nadako sakiri rigo. Nuna aliko na esa kiririgo. Wele bayi nzo kutula banga abata tegera. Ngero uberebele president chagula yuweleza. Mantu wa mba mula banga musician. Ngaba mtu wala for granted. Nene unya nyo. Musician kwa bajira ye mundu. Nekwa haba itaobu jisini. Bajira ye mundu. Mwete wala be kumundu ze bajena kasongora. Zona sima iba zita mamba. Zona ngaba zijeyo. Na muise yo musiko. Ngeno bakuloru kumpanya kumpanya busimanyi twalete mirembe waliwe bibozi boze batera okubateka mba na Uganda mwe na tera bamna mule mubitwala busimayo mukuru ya Rwanda furumu tutera mubuza sibo kuba waluta maguzi bye wala bye nakasongola si chipya olwali awo nyine wali omugenzi kisamba mugerwa ne munne political assistant we yakubwa amasasi ejichole bye nakasongola Nekwa kisamba mgeroa kadi ya DP. Nga agenze ku kampeni za muno mgenze ya tufako. Uwe nakasongwe ya Ruweru West. Bamu sivelu zira okuva chinana mugumu pako obote viva mjia. Kakati nzeche nakasongwe la nachigambie President Chagulanyi. Ndiyo tebagenda kukiriza kugenda yo kubanga they have strategic programs there. Ngabola bazibali na katokoli deno yona chivuga, Kyankwanzi, Gomba, Nakaseke, Nakasongola, Kayunga, yeyo na katokoli do, bajigoba mu abantu, bajingira mu, bafuna yobe baita stooges zaabwe, zibakozesa ne baziwayo buntuntu, nda ne bazifrontinga mu bufofofo, nenga ziri powerless, nenga baziwadde obufofofo, era nze nakimugambye, nti ekiri eri bali mu kwegabanya okuliyo, ngera bola bene gindi, emubende. There are gold depots there. Ekasanda zona zebali mugoba wewe. Enoyo nakubizinga bagubye ya abantu yona yona ngojeko kunyanja bagoba. Otuke nakasongola kunyanja yona abantu wewe bagwe. Kakati nze nganze ekisoka sewunya akachiko omukuru akulira akachiko kebyokulonde. Era tumugamba nti totwala banansi mukukemebwa kubanga kati tusigazzaawo akantu katono nnyo kutuuka ku red line. Tetuchali nawe chetulina mugwanga. Abantu abatono nnyo they have taken over our country. Ku ground, mu sky, everywhere. Buli wolaga kubanga mwami Museveni ono ffe kisinga okutuluma naddala ffe abava mu Bulemeezi ne mu kuba byasi. Abantu baffe baafa abasukka 500. Ye teyafiirwayo muntu we n'omu. Nakomawo nga tusuubire nti agenda kuteekawo kye tuyita smooth transition. Ye ne basajja be bakomyewo egabidde square miles ewaffe eyo yonna. Abantu baffe bonna babasengudde.
Netumutuna netugamba obaffe tulina kye twamukola mu lutalo. Maybe alina byasobola okukolera eggwanga. Nga tusuubira nti bwe munaateeka wa amateeka gano paalamenti geekola. Osanga ebiseera bijja kutuuka kubanga muto wange Katamba bannayuganda baakoowa entalo. Okutta bannansi era nze nga lutamaguzi nagamba akena mukwano gwange kuba agira nampita kojja maama wake na yangamba akena twita kojja fa Abaganda. Onomutani wobote. Namugamba I wish people northern Uganda could understand us. Nti we people here, some of our people never understood Obote. Obote yali yachawe, feche tumunenya yali yachawe ulio ululangira. Choka che tumunenya. Na yevi singa botunulia policies Obote zali ya tutekao, nena munkekera. Jo ulire yali yama nyenye yali tange muanyere za yamba nabano okuwamba, okufijia musente. Ezimu kupolisizi zaabo. Nendo kufugibu abantu. Nga poba chimanyi inti bulichabu. Gaga chabuanga chirina kubachabwe. Nga bebali no kuditamini ngali no kubomu ramu na alino kutibwa. Bebali no kuditamini nga waje muraga. Niba suffocating a democratic processes on nezivera wo. Niba koma wo mubiharo biyamwe. Niba taniko kubagabira buwanda. Kwe Katamba wali mwana muto. Zinamala 1994 namaliza kitebi day and boarding primary school. Awo chiri wankuru kuku. Eri somero lya Kabaka kitebi day and boarding primary school. Na ye we nagenda nga ko mukyalo kye wafenga tuli ebyenyanja. Fish. Na yo olwaleero abantu be wafe bwe tugenda mu mukyalo. Baba gabira bigumba gumba simwe babita file. Biwalanganga simanyi bisa abalaba bita bisanirizo. Mumulye ku bisanirizo. Mwe byenyanja byabakuru nennuni byabakuru yali bigini sache time jagala kugenda wabana ngamatiza yali bigini sache time naruvure mukatale bakuna we are living in such a time buromu nabuza munne tutero kutula fe wafe mukasonda ne tubuza mukatale ekigege what went wrong. Buli omu ng'abuuza munne kubanga ffe luli twali tulina okulowooza nti abantu Mwami Museveni gy'agamba gy'ava bakola bulungi mu Western Uganda. But even people in Western Uganda are doing bad love. Majority of them are doing bad love. People in Northern Uganda are doing bad love. People in Eastern Uganda are doing bad love. People in Buganda here are doing bad love. Kati ne twebuuza eti boba nani abafunamu. Tugendo kwekanga, it is just a smaller section of people. Ye kirizi bokuba ne sente tewa musoronge subula. Ye kirizi bokuwa mbeta kali nolyo nalye mugenda mulaba begabira mu square miles. Ye rina je bayita automatic authority. Okay. Tosanga akavubukanga kali yao te kali nabwe kali nenga sebo kateka inga command ne kagamba bine byalo tubitwale. Nga banansi bonna bali suppressed. Bonaba sirize. Uwe chosebo mkamu wange. Waka chiko kwa kuro ndono mutunori ranchi manya atulaba. Tuku saba seru ganda. Feba katuli chituli nesara ya feje tusaba. Mubisera bia febi okulabe na kutotu alavantu mkukeme. Watu chimanyinti mwena muliba kadaz. Okuveno. Ndo wazansu vila kuno kuinza ni okubanga kwe kuro ndo kusembayo. Okutunu mkusinzi ya kubanga olaba. Watu kule mbira wa miaka chinana plus. Na ye ya kugamba mbu atandika butandisi. Era ensonga lwaki olaba abaana bonna aba NUP yanga meni abawala n'abato baba basanga n'obukofiira obumyufu nga babateekako ebisangosango ng'erefujjo lye baakolanga ku mulembe gw'Obote. I don't think nti ebikolobero ebyakolebwanga mu gavumenti y'Obote Obote yabikolanga. Bano bakadi yes bemaliza bano bakada be kati abali mu NRM. Bano bebakolanga efujjo. Ffe naddala wano bakadde baffe baali tebalina lenzi zirengera nti basajja bano olwaleero abayita aba NRM simanyi NRM engera bw'olaba bano bamukuba byase bajja ne babalimba mutulina UPDF. Bakugamba tulina eggye lya ggwanga UPDF naye baba bawandiisa omusirikale ate bakuteekako RA. Nitusigala nga tubuuza omukulu do we have a national army kubanga eyali badde UPDF. Naye ate omuntu bw'ayingiramu bamuteekako RA. Ekiringa ekiraga nti eggye liri private. So ebyo byonna nga bikyaliwo
tuchari no kusomoze wakule ni wakachiko kukuronda teye ibara jetula gategenda kuba muanguzi na wangudwa. Ok, njagala kugende wa Honorable Javida bakule bibigambo bina bibogede bada njagala kuwa urojibu giririda laba maliko program. Aha, ni desebo. Ati munange. Munango, weka nyagwa, wutambu de webuti. Sawa namba, nebo gira tusilise. Na ye, abonaba kuru okutuali za wamu. Na ye, njagala atera okutuso kwe mulugunya kwange joli nti, miramwa guachusi. Ati nzengate mumbolidi. Kati tutesa kumula mwaji. Tutunuli dembela yebi obufuzi nga bweli mwana. Nga tukule mbeza violations zetsoro. Nebi avude mkulonda kwe chisoro che mikengeza. Abaganda, abaganda baine njogere gama anti okumanya akatono kusinga okumanya ebingi nga tebigasa. Esebo. Obo lusinga nebi musibitufu. Njagalera okutereza ababadde bawuliriza submission ya mkuru wange, tata wange, mkuba vyasi. NRM flag bearer ati yafunye bungu, mitwali itani. Aha, hicho si chitufu. Hicho kubiri, mkuru wange... Yafunye na mwenkuminya. Wagambi itani. Mbade ngeza kutereza anti. Figures ezi ulidwa zona sintufu. Ezi musintufu. Hicho kubiri, Honorable Robert Chagulanyi. Bwabanga yafuna obululu kasanvu mu 2021 mu district yemu yabaddemu era obululu buno nga kati yasobodde kufuna mu 9 kiraga nti waliwo ekitatambula bulungi ekyendaga okuterezebwa mu kibiina ekyo akirira ku speedi yateekamu giya eya reverse nene mpitirivu. Ekyokusatu, ratio ey'obululu obwaliwo mu myaka gy'ekinaana tata wafu mkuba biasi jayo gedeko nti bafu na obululu 15 abayu PM kubululu emitwalo ebiri mwe 14 bwokigeraageranya kubululu 9 ku mitwalo 10 kiraga nti waliwo okukola okw'amaanyi okusinga kukola okolwa leero ate n'ekirala nti ekibiina ekyo ekya UPM siri mwogezi wakyo naye tugeza kukola analysis nti ebiseera bikyaliwo kyali tekirina resources nga ekibiina kya National Unity Platform ekiina ekibiina ekisobola okufuna ebiliyoni kumpi mukaaga buli mwaka nga ezo ziva mu gavumenti ya NRM. Gavumenti eri mu buyinza gyekirwanyisa. Zikiyambeko okukola emirimu gyakyo ng'egyekyakoze ate nekifuna n'eziva ebweru esene mpitirivu ezifumbekeddemu. Kakati bwogeraageranya n'ebali abatayinako oludda luvuganya abataafunanga buyambi kuva mu gavumenti nga tewaliwo masimu. Waliwo social media zino zolaba TV zaali teziriiwo n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kiraga nti waliwo obunafu bungi nnyo mu abo abaagala okuvuganya gavumenti. Bwogerageranyako ku bali abaaliwo ebiseera eby'emabega ekyo tetukola ki? Ekyo tetukyerabira. Ensonga ya music, ffenna ffenna twa appreciating a music, twagala music. Era tumukozesa mu masinzizo gaffe, tumukozesa ewaka mu kugunjula abaana. Tumukozesa mu kusomesa abaana music kintu kirungi nnyo. Naye tulina okumukozesa nga tulina goal, nga tulina ekyo kye tugoba, ekitutuusa gye tulaga. So si kutandika kugenda bugenzi n'ogamba nti ozina tukuba ne badiikuula, kuula ne badiikuula ne bagamba nti ono agenda kudiikuula, agenda kusanyusaamu bantu n'akola bati. Naye part of music. Naye intended goal yo kye ki? Tulina amawanga agamu agasuliraanye, agasalawo okugenda ku music. Nga tegalina message. Ekwatagana na bya kwekulaakulanya na kwejja na kutunula biseera bya maaso nga Congo baakuba endongo na kati bakyagikuba ebyobugagga bakola ki Congo buli muntu azze atutte byatutte agenze. So nga bwe tutunuulira music obulungi bwe ate situlowooza nti yagenda okubeera enkomekerero y'obulamu bwaffe. So saakyogedde mu ngeri yakuvuola bannaffe naye tulina okubeera nga buli kyetwenyigiramu tulina ensonga lwaki tukyenyigiramu era wakiwaddenga kyakulabirako. Okay. Programu eno etuyambye nnyo okutuzimba, etuyambye nnyo okutuusa obubaka mu bantu obw'okwekulaakulanya. Era njagala okusaba bannayuganda bongere ng'okugiwuliriza. Naye nkusaba naawe oluŋŋamyenga mu budde ne mu information enkyamu bwe bangeweerebbwa oluŋŋamyenga mangu tusobole okutereeza ekifaananyi ky'abantu bannayuganda abatuuliriza. Esebo. Waliwo ku nsonga eyo y'okulungamya mwami mukuba byasi kye yayogeddeko n'engamba yiyi ekirungi bw'oli
enaku zino President Museveni ali mukutambula okwetolola ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo naye ngo kusinga tunolidde ebyo ebitukiddwako mu nteekateekezo okukulaakulanya bannayuganda entambula zino tuzigatte n'olutambula olwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu zitegeeza ki eri ebbugumu ly'ebyobufuzi eririwo kati olwaleero zitegeeza ki eri omuntu wa bulijjo zitegeeza ki eri munnayuganda okusookera ddala bibiri byanjawulo yes, President Yoweri Kaguta Museveni akyala mu regions eza Uganda ng'abasomesa ku nkola ezimu ku pillars empagi nnya ez'ekibiina ekya NRM okuli patriotism okwagala ensi yaffe okuli pan-africanism okwagala bamulirwana baffe abatuliraanye social economic transformation okukyusa obulamu bw'abantu wamu ne democracy naye ng'empagi enkulu ennyo ya social economic transformation okukyusa obulamu bw'abantu nga etwaliramu okusoma ebyenjigiriza n'okwongera okukkaatiriza enkola eya universal primary education eyo naye erimu social economic transformation okuteekako okukulaakulanya abantu okulaba nga bava kukolera olubuto lwokka okutaba nti nabo babaako ne kyebeekolera kyebateeka mu nsawo ekyo kibaddewo ng'embeera ebadde etukosa nti wetwayituukira mu 2014, 2013, 2014 abantu ebitundu 68 ku buli 10 ab'omu Uganda muno baali tebali mu kyebayita money economy nga tebakwata ku kasente yadde nga bakolera lubuto lwokka ng'oli bw'alima n'akungula akolera lubuto lwokka naye olwa initiatives ezibaddewo ezimu nga okuyita mu operation wealth creation okuyita mu projects ezibadde nga zireetebwa endala abamu newankubadde bagamba nti nedda bonna bagaggawale newankubadde nga mwalimu ebisoomooza naye waliwo abaganyulwamu kaakati olwaliwo parish development model tukiridde okuva ku bitundu 68 ku buli 10 netukka netugenda ku bitundu 39 ku buli 10 ekyo kitegeeza nti waliwo ekikolebwa kati pulezidenti agenda asomesa abantu nti bw'oba oyina ettaka ettono katugambe oyina ikazi nnya nti nedda simbako yiika emu nga yamwanyi oba endalo otekeko ebibala endalo otekeko ebisagazi kati emabega eno olundirayo embizzi bw'oba nga toli muisiraamu ate newalala osobola okuteekayo enkoko wano n'oteekako ente ey'amata n'akubalira nti bw'otunda amata mu nte emu osobola okulaba nga osobola okugyamu olunaku liitaazi katugambe 10 liita y'amata ya sente mmeka bw'okubisa mu mwezi sente z'ofuna zisinga ate ggwe ng'olina yiika nnya zonna n'ozikwata n'ozisimbamu kasooli sizoni emu emala emyezi ena ogenda kufunamu miliyoni emu n'emitwalo 3 bw'ojjako z'okozeseza nga tosigazaawo kakati kwe kukola okw'ekibalo okusomesa abantu omubeddewo mutya olina ettaka ttono n'olikolerako n'ofunamu akasente akakola ki akamala kyekitambuza President Yoweri Kaguta Museveni ng'agenda annyonnyola ensonga eyo yaginnyonnyola mu biseera eby'edda abaawuliriza ne bafunamu ffenaffe nange kennyini natandise projekiti ya 4-acre model nsobole okulaba nga nsimba ebisagazi nireka ente entonotono nkoleko abantu bange bajjenga balabirengako ng'ekyokulabirako ekyomubaka yes kati kwe kutambula kwa President Yoweri Kaguta Museveni kati ate ak'oludda oluvuganya ngezezzaako nnyo okugoberera abantu bano bonna siwulirayo eno meseji yona yaki yankulaakulanaulirayo meseji ya tuzoganye oliwo abaagize mukube bw'oba ogize bw'oti kola kino kwegamba ekyenjawulo abalala abantu be basuubiramu essuubi kubanga tubadde tugoberera ebyobufuzi tubigoberedde abantu tubadde nga tubalaba abantu baagaggawadde ennyo mu by'obufuzi oba okiwulira era abaagendanga nga ababeeranga nga balabika mu ngeri yanjawulo kati balabika mu ngeri ndala no message of social economic transformation okuba mazina okuŋŋaane twogere kino n'ekino tewali nkulaakulana so njagala okukubiriza bannaffe ekirungi honorable Tamaguzi w'oli wano njagala okuwa ebbaluwa yange ogyentwalireyo ebigambo eri principal wamu owa national unity platform wamu ne baakola nabo balina opportunity ekuŋŋaanya abantu abangi naddala abavubuka ne babaleeta mu kifo kimu ne baboogereramu mu message gye babawa babaweemu message esobola okuyamba okutuusa obulamu bwabwe ng'abavubuka kubanga buli mwaka ogugenda tewaliwo mwaka mulala gudda mabega obulamu butambula bugenda mu maaso kubanga ye nga principal emyaka gye egy'obuvubuka agiyiseemu
ali kati ali ku ntiko kakati atentiko jali ko yafuna kasente okuva mu government ne bitongole ebyenjawulo bana abavubuka bakunganya bo bayino kolerero bulamu bwabo bomaso kati nga bamuuliriza abawe message esobola okubayamba ye yakikola atyo okutuuka wali mu government yene ya NRM yakola atyo okulaba nti asobola okugula amataka amangi okiwulira ebusaabala emagere tulira ne Luwere waliwezi square miles ne wala abavubuka mpuliriza bulungi abavubuka bano basobola okufuna ekifaananyi ekituufu nti omusajja ono ali successful niye yakikola atya okiwulira wabula kireme kubeera kukozesa ekyo nti ono mubi nnyo naye ategwa okufunamu ono mubi nnyo nnyo tamuwuliriza tusa tumazeewo naye gwe ate amataka ogula eyali ayambala ekooti egizegize ekooti oyambala kati ekutuuka ozimbamu n'okuzimbamu eyali agira bwoti okitegeera tusobole okulungamya abavubuka meseji gye batufunamu ebenge bayamba okutambula nze ekyo kasito ntusizayo meseji eyo ne ndiwulira ng'ajogeddeko kulaale gyanaddako gendako bana akasongolo bawa nja kusanyuka nnyo naye okusinga okuwa meseji abantu nga buli kimu kyetololera ku ye afuna abantu abalala abagamba banaye ono mubi nnyo naye ye atereka abangaga nti ntivaayo gundi tuli omulalu naye ate nga yakola ki nga yali mukulya Honorable Tamaguzi nakulabye ebuyikwe naye era amawulire bwe gabadde galagagalaze nga okusinga olukuŋŋaana lwali lwakuvumirira ebikyamu gavumenti byekoze mwenga mwengo jeko kufumirira ebikyamu gavumenti byekoze abantu mubagamba ki nga Honorable Javira bwagambye mulamu wakyo gukirimu kukuba bukubi nkuŋŋaana oba kakati omulamu ogulimu ebimu nja kukkaanya naye abyagambye nti tulina okubuulira abantu essuubi ndowooza si gwe mulundi gw'osoose okunkyaza ebbanga lyonna nze ntera okukubiriza abantu baffe okwekalakaasiza mu nnimiro nti ebyobufuzi mu bijjeemu naye baako ekyokola ndowooza nze omu ku ba disciples era bw'ojja ku kampu Lutamaguzi ojjayo n'enkuba ku ttooke n'olyako ne ku kagonja ewaffe Kasamu kakati ekizibu ekiriwo gavumenti eno yayigiriza abantu kye bayita siyaasa era tewali atagenda kubonaabona ku mulembe gw'abasajja bano abaisirayiri baabonaabonera emyaka ana ne bannayuganda babuzaayo emyaka ebiri baweze emyakaibukyayi kubanga abasajja bano bwobanga tuli mugezi nnyo okubalengera tosobola kubaako nekyeweekolerera bakutwalako ewuwo ogenda okwekanga nga batutu ngeri webatute propate z'abannayuganda bonna abasinga busurude ya money lenders be bagenze bateeka in all corners of the country bwe twabadde ebuyukwe n'ebitundu byonna ebirala ebyeggwanga fe tugamba abantu meseji yaffe eri emu we need a better Uganda regardless kubanga tukimanyi nti buli munayuganda ali mu kubonaabona tewaliiwo okkubo lizimbibwa bano abasajja nakubuulidde ekkomera lyebuyikwe nalyo baalitunze ekkomera lyebuyikwe libaddeko ettaka ddene nnyo naye omunene omu mu gavumenti eyo yali eguziza nga era weweolya bwe beegabira ettaka lya wano erya nagrik wano enjeru bwe batunze ekkomera lyeruzira tewali nsi bwomala gatunda propate ya gavumenti nga tojja okishoninze olunaku lwajjo omwami Museveni yansanyusiza yazzeemu okutongoza standard gage rail omulundi ogwokuna ogwokuna ng'ali bukedi bulijjo atongoza n'aziggyayo netumubuuza sente zojjaeza standard gage in trillions of money ku mulundi guno yazzeemu ogitongoza omulundi ogwokumeka ogwokuna kubanga lwaki mmwe mulowooza nti ffe meseji yaffe ya bukyayi kubanga bannansi abasinga babongoota I am not ready to live in a country ng'abantu abamu besukkulumya ne families zaabwe n'obubondo obubalya mu ngalo nze siri redde kubeera mu nsi nga tulina omukulembeze ng'atutunzeeko buli kimu ng'eyo yajja wano n'olukujjukujju mbusimayi buli munnansi gyangu n'akakadde bagiyita karensi siri fomuzi mukulu mukuba byasi nga bw'ogenda n'akakadde bakuwaamu kasanvu abantu ne babeera bagumiikiriraga mbadde n'akakadde kange kuba n'akakadde tekaali kanfuna naye bwaŋŋambye okyusa sente bampaddemu kasanvu kumbe batandiikirizaawo era bwe bwavu bwe bwatandikira kati ffe tubadde tugamba abantu meseji yaffe eri mu revolution we need a better country
Insinga akolera ku nyanja je yagalira ko ngatebagitema mu poloti erafe tuba dead message ya fe government mwangu dalanga mwami 7 yakagenda baba de akola nabo mu government ababye ebintu byegwanga properties zaabwe zona zigenda kwatibwa zitundiwe tusasulama banja gobaddo ekimanyi nti buli munansi ne yakazalibwa mu second sikati abangibwa milioni 2 n'ekitundu ekibalo kijjawo ekyo anti wekiri batubanja ebbanja ne tubuuza omukulu zino sente zaalagawa nolwekyo sebo fe tugamba abantu baffe Uganda has never been a property of individuals. Okay. Musobola abamu naddala baweddemu essuubi okugenda ne mulomba gye tulaba babakuŋŋaanya mu birole ne batwa ne mulomba amaliriza mangu ne babatwala eyo naye ffe tugamba there's still some hope. Ate no hope is not about political parties. Kubanga olwaleero osanga nowe naalemu ng'ataddeko kisaati kye ekyakyenvu naye ng'agenda mu ddwaliro nga bw'alwaza omuntu ewaka bamala kusonda gundi yalwadde totera kubalaba titusondere mu kuba byasi jasimuwa kyakulabirako kubalwa tusobola gyaviira tusondere gyaviira naye ng'amalwaliro ga gavumenti bagasanga wano buli wali ddwaliro lya gavumenti baateekawo kirinikisi zaabwe eddagala lyetuteekayo emisana ekironga balijjayo ne tuyisanga sente kakafubwa byo budde nze wakubatonyanjula gwakuba rankisizango ozizarawa sebo ndi shadow minister ndi shadow minister wakuba rankisizango ozizara wango ompise wano no byaga yakaseke era ze wali badoga tukyazizane minister wano omukufe naye muba mutuza kituluma nnyo okuba ku mulembe gwa .com nga n'abasirikale begwanga bakyasula mu biyumbe byettaka even in the city. Parliament ne tubayisiza nti aba police bonna tubongeza 25% nayo genda okulianga sente baziridde. Nuna banga abasomesa bali mbe. Nuna ekyo bwe mba sikomawo ku muzindaalo kimanyi. Tonziza ku muzindaalo. Nze njagala kusaba bana Uganda nti this is your country. These leaders you are seeing who are looting, killing your children, doing whatever they do, they are like a passing wind. Fabali mubulemezi mukuba byasa akimanyi naddala fabali mituba n'ekibuyagangaze obukulembeze we bubeera naye nze kyensinga okubasaba everyone should yearn to have a better Uganda regardless of your political party baga kugoba kutaka nanze shadow minister just mu dakika nga tewera ndi shadow minister w'ebyettaka kamba w'essimu yange essimu eri 0 7 5 7 9 9 ana musanvu atano munya 0757 69 4754 ne anziza nyo wangala aisaba seja kabaka wa Buganda abali kampulu tamaguzi batumide konye wafe na kaseke ne banaka sebo njagala kujja uwo sebo we bali mukufundikira mu bufunzo bwe kitabo bufunze entambula zino zigate ekigambo Simon byabakama chairperson wa Elder Commission ya tufurumeza revised summary road map ya biri ya biri mweta na biri abiri mukaga kakati wa jeno yo ilika kuta Museveni ali mu kigambo cha okwetekerateekera akaluka biri abiri mukaga si kigambo programu za bya bukulembeze every Monday achairinga cabinet entebe whereby buli minister kubanga akola ku lwe abamu wa feed report akati olwayo program yenu byabaka majja tufulumiza ngenaku z'omwezi asatu ogw'omusanvu kati olwaleero ekyo sebo kyakuba kampeeni nga bulijjo embeera bwebeera ne bana banopu bali mu kampeeni roadmap yafuluma nga balina okweteekerateekera akugambye onaina shadow cabinet gyatambuliramu olwaleero ebikolebwa roadmap teriwo ku lwa NRM yokka eriwo bonna political players bonna abali mu ggwanga Uganda baagifulumya kati mukulu byabakaba n'atulaga dispo of constituencies electoral areas and their polling stations at sub counties and parishes okuva nga 2 September paka 11 October nire tunaba okulabayo webaatutimbidde ebyo tebasobola kakati ebyo munango webuyamba najja kugamba nti apurogulamu nopu eno ye alternative budget naye kati eki eya nopu leader of opposition ne team naye eno bakulaga ebintu ebiriki n'ekizibu tiimu ya javira ne babaka banabe naareba kati kino bakirabanga ekivve
Ile singo mbuza, eno alternative budget jibamu wa kopi, jari aso miyemu pages mbeka. Mwebi ya vili kine bagamba, I'm a school boarding section. We shall seek to reintroduce the boarding section in army schools. Like military hospitals, UPDF schools are credited for relatively good performance in respective communities. The UPDF currently has 37 primary army schools, 11 secondary army schools, 2 polytechnic army schools, 1 technical institute, and 1 health defense unit. Nebo gendo kakana. Katamba, bamu wade deployment mu 5th division eguru. Abana. Biyadia jilanga esomero weliriri ekisubi lya maje liri mbuya kati abana babagala okuva 2013 nina bo position e budget yabo tebajiri faringa kunga bobogereri egwanga ne honorable Tamaguzi taita kotize mu derai kokotize sebo nkuraje nje owo muluka kubanga omuluka center of planning center of planning egwanga kati wanu wetambule byetambulide ko ndi chairman wero situ kati byenkuraje ne bojja timu wiyamba nga mfundikira kulaze nti parish modo bajiraga ku page 12 we wano securing your future olwalero ne batulage ewafe East Mengo Growers Cooperative Union na munkeke ne baga producer and marketing cooperatives NRM with will work with all relevant stakeholders to revive the over 35 traditional cooperative union and fully support them to re-establish full operations. Okuva bili ya bili mungu muna okutu ukulare miyake sato na echi tonu. Zibatu gamba wa Mara Growers, Masaka, Busoga Growers, West, East Acholi, West Acholi, Lango Growers, Kakumiro, Eguro Mkulembezi, Javade. Tetu inayo, wetulaga miyake sato na echi tonu. Okay. Kakati bino byonna bibakulaga. Kakati omukulembeze sibulira ddala lumu. Sebo webali nyo webali ddala. Kisera kino mbaka wange okude na kaseke bulemeza. Kasekendi. Kasekendi katono nyo kino nkisaba mukuru President Museveni. Kino nkikusaba munetegereze muve ku mwanyi zaffe. Muve ku mwanyi zaffe kimba dem kusaba kale honorable Javira tumajizo obudu obwa de ati katezo ba second chira de mwanyi wacha gamba muve ku mwanyi enna munkekera enara emwanyi zato ali boito joko sending azili ku account yo ito joko NRM government dokumenta chinana mumunana Dr. Chiyonga nga ye minister million dollar nkageze na